andatandikirawo. Webale nyo munange Farida nakalisa mukadde kano njagala okutegeezaako gwe BBS Terefayina namawulire agyotula benki tuli nakifuma mukasomesa nakifuma omusajja lya Ssaabasajja Kabaka ery'Obulemeezi era ng'olunaku olwaleero maama mukyala Mariam Nalubega munonoye maama wa muyimbi Mesach Ssemakula lwagenda okuba nti ate agalamizibwa ku bijjama ebyo byabe olunaku olwaleero. Mukadde kano njagala okutegeezaako nti ekigenda maaso be bakungubazi abagenda okwetaba kuziika kuno abatandise okuba nti ate batuuka era nga n'abayimbi ab'enjawulo batuuse dda mu kifo kino okuba nti babeerawo nga bayamba babeererawo Mesach Ssemakula okuwerekera maama we yavudde mu bulamu bw'ensi eno ku ennaku z'omwezi lumu omwezi guno gwennyini ku ntandikwa y'omwezi guno gwennyini eggwanga lyali mu kujjukira okufa kwa omuyimbi Mose Radio ate embeera n'ebalukawo okuba nti maama wa Mesach Ssemakula yava mu bulamu bw'ensi eno ku lunaku olwo lwennyini. Njagala okutegeezaako nti obwakabaka bwa Buganda nabwo bwakiikiriddwa dda era nga minisita ow'ebyemizannyo oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu waali akiikiridde Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga okuziika kuno okugenda okubeerawo ku ssaawa 10 ez'akawungeezi. Njagala okutegeezaako nti abayimbi bangi nnyo batuuse dda ku mukolo ogw'okuziika era obanga weetegereza bulungi mulekwa kati Mesach Ssemakula yatudde dda ali mu kanzu aliwo okwetegereza embeera yonna ate nga ne minisita w'ebyenguudo n'ebyemirimu Jeno Edward Katumba Wamala naye y'omu ku bakungubazi abazze okwetaba kuziika kuno okugenda okubeerawo ku ssaawa 10 ez'akawungeezi. Obwakabaka bwa Buganda bukiikiriddwa nga bwe nkugambye oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu waali nnyo y'omu ku bazze okwetaba kuziika kuno. Abayimbi ab'enjawulo nga Kibijigiri tumulabyeko, abayimbi ab'enjawulo nga Ronald Mayinja tumulabyeko, kale no y'omu ku bazze okubeerawo nti ate nga bawerekera maama wa Mesach Ssemakula yafudde ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi guno gwennyini. Mukadde kano njagala neegatte ku minisita Henry Ssekabembe Kiberu abeeko byatulungamya ku kufa kwa maama ono oweekitiibwa nga kitalo nnyo. Kitalo nnyo munange, twagala okusaasira famire eno, twagala okusaasira bannaffe ba Mesach Ssemakula ne baganda be bonna olw'okubibwako maama waabwe. Naye bulijjo omuzadde bw'agendera myaka ng'akoze obuvunaanyizibwa bwe n'ateekateeka omwana nga bw'ateekeddwateekeddwa omuteekateeka n'amugunjula n'amubuulirira n'amutuuza n'amusomesa, omuzadde oyo twebaza bwebaza Katonda obulamu bwe. N'olwekyo twagala okwebaza Katonda olw'obulamu bwe yawa maama n'asobola okutulaga abamisaaki bano, kubanga Kabaka okutuuka ekiseera n'ayatula erinnya lyo mu myaka emimpi bw'erityo n'akwasa ejjinja ery'omuwendo mu myaka egyo nga tonasukka myaka 5, kitegeeza nti emabega weeyo waaliwo omuntu yakola omulimu gw'ettendo. Kyetujja okusaba abazadde ti nga tuwerekera maama ono afuuke ekyokulabirako, ti tebuba bugagga, tebuba bintu, tegaba maanyi, tebuba buyinza, naye omuzadde olina by'oteekeddwa okukola mu buvunaanyizibwabwo naye nga ate olina obikolera mu budde obutuufu, kubanga okuteekateeka n'okugunjula omwana tekulinda. N'olwekyo abazadde muteeketeeke abaana, mubasomese, mubagunjule, mutuukirize obuvunaanyizibwa bwammwe mu budde obutuufu ku baana bammwe. Twongera okusaasira munaffe Mesach Ssemakula, tumusaasidde nnyo naye nga tumwebalizaako Katonda olwa byonna byonna. Enteekateeka eri wano, obungi bw'abantu abali ku mwaliro ogukubiddwa wano gwoleka lwatu nti omuzadde ono atambudde olugendo olw'obuvunaanyizibwa. Beyanzisa nnyo oweekitiibwa maama ono Nalubega Mariam Namusoke afiridde ku myaka 7 egy'obukulu era njagala okutegeezako nti ku ssaawa 8 wagenda kubeerawo okusaba okumusabira okugenda okukulemberawo n'oluvannyuma ate ku ssaawa 10 ez'akawungeezi ajja kubanga aziikibwa mu nnyumba ye ey'olubeerera. Ebisingako wano tujja kubanga tujja nabyo mawulire gaffe agagambuuze ku ssaawa emu ey'akawungeezi mpozi n'amawulire Ageesigika Ronald Kitanda nsinzidde wano enakifuma katweyongereyo n'amawulire agajjo tubadde Farida Nakayiza nkomyewo gy'oli. Weewaawo kitalo nnyo, kitalo ddala bamulekwa, tubasaasidde nnyo ab'enganda, abaana n'abazzukulu. Kale Mukama yagabira.